Esobola ko genda nga sikoze kwebaza kwenako sikoze kwebaza kubanga sibebazizanga bannamawulire okumala emyaka etaano Senior Commission of Police Fred Enanga yabadde sekamawo ekitongole kya police olw'ensonga nti yakitandika okukyogerera mu mwaka ogwa 2014 olwaleero ku kitebe kya police ennaggulu Enanga asibudde bannamawulire ne bannayuganda mu butongole okuva mu kifo kino ekifo kino nkisibudde mu ngeri efaanana nga bwe bakimpa n'essanyu lingi nnyo wamu n'obuwombeefu n'ekigendererwa eky'okuweereza eggwanga mu bulambulukufu abadde ssekamawa wa poliisi kati afuuliddwa amyuka dayirekita wa Interpol era ndi musanyufu nti era nkirese n'essanyu lingi wansi w'okuweereza obulungi ate njolekere ekitongole ekya Interpol Enanga agamba nti ekifo kino wamma kimuwadde ekitiibwa eky'enjawulo era nga kale talemye kwebaza mutonzi we ne saba poliisi eyamulonda okukulembera ekitongole ky'obwogezi obwa poliisi ne basirikale banne abeebazizza olw'okumuwabula ng'entakera bazze bakola omulimu omulungi nnyo ogw'obuweereza nga bakulembeza obwerufu obukugu okwagala mu bitundu byonna ng'obabuuza amawulire kwebyo ku misango egiba giguddewo egy'amaanyi egy'entiisa ne balyoka bakuwa amawulire ago ne tusobola okutegeeza eggwanga kiki ekiba kiguddewo Assistant Commission of Police Lusoke Kituma yadidde Enanga mu bigere era n'amuyozaayoza ng'era mu ngeri ey'ennyonyi enkulu ono naye amusibiridde entanda alina okwekkiririzaamu y'omu ku bakulembeza abagezi be tulina abazze baweereza obulungi era njagala okweyongera okumutegeeza nti okwogerera ekitongole omugubeera mugugu munene era alina okulaba nti yeewaayo nnyo okuweereza oba okukulembera ekitongole ekyo wakati w'obwerufu okweyama okukolagana n'abantu ba bulijjo okweyama okukolagana ne bannamawulire bannamawulire ba edita ne bannyini mikutu gy'empuliziganya mu ggwanga nabaabeebazizzaako ensusa okusobola okusaasaanya amawulire gaabeera awadde eggwanga awatali kyekubiira nti wamma babadde mpagi sseddugge wabula nabo abasibiridde entanda eyaabwe mukulembeze amazima obukugu n'obwerufu mu kutambuza emirimu gyammwe nga muwabula abantu ba bulijjo nga mukola alipoota ku bikwatagana n'obumenyi bw'amateeka obuzibu emisango n'ebyo biba bigudde ebigwa bitalaze omulimu gwonna we gutabulamu kusoomooza wano na wali Enanga agamba nti asoomoozeddwa olw'okuwakanyizibwa abantu ba bulijjo n'okusingira ddala bannabyabufuzi bakira bwe bamulangira okubeera omulimba naye ye agamba nti erudda kyamuyamba nnyo ate okwetereza ng'akinokaanyiza kale nti mpaawo n'omu gwe yanyiigira bigambo ebikatambulirako biraga nti yabadde drone yabadde ekola ki etangaaza mu maka ge alipoota eyo teri waffe ku poliisi so you do like this and then you target somebody So you can see how dangerous this thing is. Sometimes I say Enanga on television, you know, sometimes I say, now Enanga is lying. You seem looking for explanation. Poor man. And when things go wrong. Diba wali mu nsonda nti nva sese n'okuwabula abambadde era kale batusoomooza mu ngeri ey'ebivumo n'ebiki naye nga byonna byonna tubitwala mu mutima mulungi nti mwali mutuwabula n'okutulaga
ebibabi feyo. Senior Commissioner of Police Fred Enanga agamba nti okulwanyisa obumenyi bw'amateeka bannansi bandisanye okukimanya nti balina okukwatira wamu ne poliisi mu ngeri eyaagali awamu anti bulijjo geegaluma ennyama. Fred Enanga yaviira ddala eyo mwaka gwa 2007 nga yisekamawo ekitongole kyabambega ekibuli bw'atyo n'alinyisibwa era wakati wa 2018 2016 mwe yasookera okubeera sekamawa poliisi mu ggwanga bw'atyo n'ayongezebwa ekisanja ekirala era emyaka emirala okutuuka omwezi oguwedde ogwa Ssebaaseka olwaweereddwa ate yafeeseeyo obumyuka bwa direkita bwa Interpol. Asero katusooke tuve mu bino ebya Europe naye aseno eri enkadde kati nayo twagirese tugenda kujja nankola mpya tuli mu kwetegereza naddala awo mu ntabwa awo ani gwe tulina okuleeta naye nga mwe photo moment if we can have a photo moment if it's required outside.